أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما زوكس على السنة مستمرة بسمه. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Olunaku leero tugenda kutandika sura empya eyitibwa suratu ad-Dukhan. nga Dukhan kitegeeza omukka gwe tutegeeza gwe mukka ogukwata ng'ogw'enkoomi, nga wakati mu kyo waliwo ekyafaayo, oba oli awo tujja kukisanga kyatuumisa essuula eno ey'omukka. Oluvannyuma lw'Abawarabu Abakuraishi okwefuula bannampulira zzibi n'okuyisa amaaso mu mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, nabbi kyamuyitirirako sallallahu alaihi wasallam naye kyawa n'abasabira edduwa enzito nti ai Allah, abantu bano bakakanyadde, naye nsaba obateekeko ekizito ky'enjala nga bwe wagiteeka ku bantu ba nabbyani Yunusu alaihi salam. Mujjukira Yunusu alaihi salam kyafaayo kye? Yusufu alaihi salam bwe yaloota ebyafaayo bye mubimanyi, ente 7 ensava nga ziri mu kukavula, ente enkapa enkovvu 7. bwe yavunula ekirooto ekyo kyali kitegeeza enjala ejja okugwa emala ebbanga ery'emyaka 7 nga sitole bwe mugimanyi. N'omubaka sallallahu alaihi wasallam yasaba ng'asabira abantu bedduwa eyo olw'obukakanyavu bwabwe, Allah abateekeko ekizibu ky'enjala. Kituufu edduwa yayanukulwa, abantu baatuukanga olw'obuyitirivu bw'enjala okulya ebyoya eby'endiga nga babinnyise mu musaayi, ne balya ebikoola, ne batuuka okukogga ng'omusajja bw'aba atunudde ku ggulu alaba ng'omukka olw'obuyitirivu bwaki. Otegere kyagitumisa omukka ekyafaayo ekyo, nti omuntu yatunulanga mu bbanga ng'alengeranga omukka, naye nga enjala yemuleetedde okukyusa entunulayo. Kati tujja kusanga oba oli awo ekyafaayo ekyo. Sura eno etandika nemu ku nnyukuta ensirifu. Allah subhanahu wa ta'ala agamba Hamim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Ezo ennyukuta nakugamba nti nze siziwomamu mutwe, sizeetantala okuggyako abansinga ku ilmu. Nze nkoma ku kigambo ekyabamanyi abamu kye bagamba nti Allah yasinga okumanya kyeyagenderera mu kusirisa ennyukuta ezo. N'agamba nti wal kitaabi, ndayidde ekitabo. Olowooza kitabo ki? Kirikiriya. Buli muntu lwalayira ekintu ateekwa okulayira ekintu ekyo nga kinene eri obulamu bwe, n'ensonga nga nnene emulayizza ekintu ekyo. Wano mu Buganda tulayira tutya? Tulayira okudda ku bbeere lya nnyabo, okufiira mu kitooke kya gonja,
ani Sulaiman twaliranga tutya okulyembwa n'embizzi timwabirayirako mutume n'ennabbi abalina emyaka emiwanvu nga tukyali fil jahiliya tetunaba kufuna busiraamu busome haramun haramaini ebintu efaananako ng'ebyo kudda ku bbere ya nnyabo kola ki efaananako ng'ebyo omukusiraamu takkirizibwa kulayira bintu bifaananako ng'ebyo fe abakkiriza tulayira linnya lya Allah wallahi billahi tallahi n'amannya amalala naye Allah alayira na buli kyaba ayagadde kati saawa eno alayira ki kitegeeza nti ekintu ekyo okukilayira kirimu omuzinzi walkitaabi ndayidde ekitabo kyemukutte kino Qur'ani almubiin ekiteeka ensonga mu kasana ne kiginnyonnyola n'olema okusigalamu akakunkuna ne kigamba nti kino kiri haram ne kigamba kino kiri halal ne kigamba kino kola kino tokola oba okyagala nnyo ng'omuganda bw'ayagala omwenge osiraamu ne bujja ne bugamba nti akiri mubiin omwenge gufuuse haramu ng'omuvubuka bw'ayagala obwenzi waliwo omuvubuka atayagala bwenzi gyali kizibu kyakwogera nti gyendi wammaani akiikirira banna tuwanikire ku mukono Abubakar kale nga ekyo bakiyita kyesirikidde kiri muttu naye awamu n'okuba nti tubwagala nnyo Allah n'aleeta ensonga ngeri mu giraasi nti ekitabo kyo kijogedde nti obwenzi bubi obubbi bubi riba mbi riba yaliwo ng'obusiraamu tebunnajja naam nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagisangawo ate gy'omukisa omubi ng'agiriidinga omugagga saabagagga awola buli mu kika kya mwavu yali taata we ani Abbas nga yalina kashi naye najja n'agamba nti eriba muzeeyi gye yenyigiddemu mu kuwula abantu Allah agiweze kyogerekeka ng'okigamba taatawo Allah subhanahu wa ta'ala aga nti ekitabo ekyaffe tekitunuulira muntu mubiiri ebintu byakyo biri mu kasana abasiraamu tulina obulwadde ekitabo kino twakivaako mumanyi abasiraamu kye babeesinzeeko okukola obusiraamu bwabwe si kitabo babeesinze ku ki ku bintu bibiri namba 1 omusiraamu munnayuganda eddiini ye eri ku seeka teri ku Qur'an so nga ate seeka asobola okubaliga nogamba oyogera ki nga tubeera ne sheekhe gundi omugandi Qur'an yeka nti awulira tukugamba seeka toleeta Qur'an majority abasiraamu obusiraamu bwabwe tebabujja mu Qur'an oluseke lwabwe terwetuukira kusika mu Qur'an eddiini yaabwe ey'abasiraamu bannayuganda bagijja ku baseeka baabwe ekyokubiri ekireesedde obulwadde abasiraamu bannayuganda guruupu mwabeera fwe nga fwe abaki buli aliwo nalina ka guruupu ke mulimu abasabirillah mulimu abatabliigi mulimu ababi b'ennyimbe mulimu Jumazukuuli olinga ne bw'oba omugambye nti Allah agamba bw'alaga nti fwe nga fwe bamuzeeyi bagamba muzeeyi baani ab'e Pakistan ab'e Saudi ab'e Bangladesh akhi tetulina mu Qur'an gye batulagira Bangladesh Pakistan Saudi Arabia tetugigoberera abadan
والكتاب المبين goberera constitution togoberera ki bantu togoberera group Allah agamba ki bas Allahumma okujjako nga group kyeriko kyekyo Allah kyagamba kitabu ekyo lwaki Allah kitaddeko essira kikulu inna anzalnahu mazima ffe twassa Qur'an eyo gye mukutte nga newspaper ffe twagissa bani abassa olaba omukulu w'eggwanga aweereza buweerezi avudde mu state akola ku lulwe RDC mwena ne mujugumira Qur'an ne RDC kyekisinga amaanyi inna anzalnahu Qur'an eno twasanzise si yakuno ku nsi si birowoozo by'abantu nga bwe twatuula etukola referendum twekola constitution 95 eya Odoch ne batujjako ebirowoozo billahi alaikum kumu abatudde wanani gwe beebuuzaako balyoke bakole constitution batuwaayiriza nti baatubuuze mwali bakulu obone Sheikh Yusuf owaayiro si wawaayo kirowoozo mbu mwagikola mwenna batula abantu basatu bagaa ntukozi eno Qur'ani si birowoozo by'abantu era singa ensi yonna emala neetula neereeta abantu abatusinga obugezi bakoleyo ekitabo tebayinza kukola kino tebakisobola bagaa nti abange mulabye omuti wamalaaya tobuggalewo nti sebo tekisoboka abasatu bagaana ababiri ne bagaa nti kale bubeerewo naye nga si bungi naye Allah talina gwe yeebuuzaako inna anzalnahu eno Qur'ani twasanzise wagisaddi fi laylatin mukiro n'obudde abukubuulidde bwali bwakiro naye ekiro ekyo mubarakatin kyonna nga kibuutikiddemu ki baraka mikisa myereere birungi bisa lwaki wagissa inna kunna munzirin mazima ffe ddala twali tuteekwa okubeerako engeri gye tulabulamu abantu baali bawabye nga kyetaagisa tubeere nga tubalabula kino mutereere muwase bwe muti muziike bwe muti mugabe bwe muti emaali kino mukikole bwe muti kino temukikola twalina okulabula ebigambo ebiri mu Qur'an buli lw'obyawukanako oba otomedde saba Allah atuwa okubigoberera si byangu inna kunna munzirin mazima ddala ffe twali okuva edda nga tulina obwetaavu bw'okulabula umma ebitabo ebyaliwo byali bikyusiddwa nga abantu babitaddemu ebirowoozo byabwe Isa yalina ekitabo ne bakivuluga ne bateekamu ebbaluwa ya Pawulo omuntu singa awandiikira munne ebbaluwa eba efuuse eddiini Ibrahim goma nyingi baluwa kyenda erimu Abakolinso bewandiikiranga amabaluwa gaabwe ne bagagatta ne gafuuka ekitabo Abagalatiya ebitabo bisinga bya Pawulo si bya Isa tebabiyita eddiini Allah ga twalina twawulira nga waliwo obwetaavu bw'okulabula abantu lwaki ebitabo ebyaliwo byali abantu babizanyiddemu nitussa ekitabo ekitagenda kuzanyirwamu Allah agambye ati inna nahnu nazzalna dhikra inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu eno Qur'an tugissizza nga dhikra okubabuulirira ebinaabagasa ku dunia ne ku akhira ate ogw'okugikuuma si gwammwe gwaffe ati gwe Allah kyakumi kizanyireko
osala batte tolina kyogenda kukikola singa Qur'an yali yakumenyebwawo yali eteekwa okumenyebwawo abasajja abaali bagitegeera okusinga ffe kubanga yakkira mu lulimi lwabwe nga bagitegeera bulungi naye Allah yabakyalenjinga nti temusobola kuleeta law ijtamaat al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bihi singa amajinni n'abantu bakuŋŋaana ne babe amajinni amagezi sigana amasirwa aganyuga omwenge amajinni amagezi n'abantu abagezi abatatamirangako ne bakuŋŋaana ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an babeera nga batuleeterayo ekifaanana Qur'an eno la ya'tuuna tebasobola kuleeta bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'di zahira niwakuwadde nga waliwo support amajini nigayamba ku bantu awakalubye abantu ne bayamba ku majini awakalubye challenge Allah somoza tikusoboka fa illa taf'alu bwe muba abawarabu nga temwasobola kukikola abasooka okubeera nga we muli mumanyi olwarabu walan taf'alu ate abatamanyi olwarabu tebagenda kugerezaako ddala abawarabu abakkirwamu nga ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwe yakulira n'ayonkera mu bo n'azanyira mu bo olulimi nga balumanyi bulungi bwe baba tebasobola walan taf'alu abaliddawo tebagenda kusobola ekyo kizira kale ekitabo sikyamuzannyo kirimu tulabula Allah akisizza sura namba inna anzalnahu fi lailati al-qadr paka jekuma Allah baba ayogera just ayogera ku kiro bulo nga tannayogera omuntu singa ayogera ekifo kikumala okumanya abakirimu naga nti embaga ya Sheikh Ali yabadde mu Serena otegeera muki nga musajja munene yatego tayogedde bijikwataka ayogedde ekifo naga nti insha Allah mu Ramadan nyiza okusibira kirandani ofaraga nona ganti nyiza kusibira kasese twogera bifo byokka ekifo kiyiza okusitula ekyo kikirimu ne botayogera kirala ganti basha Allah sabasajja yasimye sanga lya mbogo yamuwadde Haji Ishaq kimala okulaga Ishaq azitowa ki mu Buganda yasinzidde ku kintu waayo abantu balina edduwa zaabwe awo togenda ng'olanda kati Allah ayagadde okulaga obunene bwa Qur'ani nga tayogera ku Qur'ani ayogera ku bifo bufo naga nti inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr naga lailatul qadr khairun awajogera ku kiro bulo تنزل الملائكة ناتككون الجبريل والروح فيها من كل عام في حتى مطلع الفجر هل النبي كلاغا obuzito bwaki ngene musikubuli abunene bwambaga yange nabikibye nasoze nenga Museveni yabadde ngo mugenyo mukuru ne saba sajja najjo lubanyamaru ogendo nyenyaje yulyo kabyinjogedde Museveni ajja ku mugenyo mukuru ne saba sajja ajja kujjolo gulu osigado tegereya tekikwetagisa kukubuulira nzito waki oba bategedde dawiti yange nyewe nganti omugenyi omukulu Haji Ishaq ajja kujja ne Haji Kaweesa baganti era obwongo bwina gye bukuteeka kati Allah ayogera ebyetoolodde Qur'an ebisobola okutegeeza obunene bwa Qur'an Allah agambye nti fiiha mu kiro ekyo si mu Qur'an mukire kyakkirwamu Qur'ani yufraqu mwe basaayasiza mwe batematemera kullu amrin buli nsonga yonna egenda okukola omwaka ogwo hakimin egenda okulamula nga teri agikuba ku mukono tulina bajeti ey'obulamu bwaffe eri ku lawhi mahfuz byonna ne bazzukulu n'abazzukulu bazzukulu paka yaumul qiyama zonna ennaku kweziri n'ebirikolebwamu
naye ate tulinawo bajeti ekolebwa buli mwaka mu Uganda basoma bajeti sikyo Allah agamba nti bajeti ya buli mwaka yufrak kolo lebagisoma mu kiro ekyo buli mwaka batulula ku lawhil mahfuz board ennene ne bajjako ebigenda okukola omwaka ogwo mwaka guno nga gwakatandika enkata wakulongoosa ewayingira masha Allah gwe n'ovuga piki yo n'emmotoka n'odala nga ne kyawedde kyaggwa mu kiro kiri ekyala tuki ate fulani yali batambula bali mukubba eccupa kiki nti cupa ate ku mbaga ye masha Allah buli bajeti ya muntu eya buli mwaka mu kiro ekyo kiro kimulowooza ekyakkirwa mu Qur'an kimu kikubiraga olaba olunaku lwe banaasoma bajeti n'abasuubuzi babeera ku rediyo bawulirize omwaka ogwo biki ebigenda okweyongera emisolo okusagika ikiisa sukaali agera sukaali bamwongedde ate omwenge bagusizza bannange kiki kino gye banaasoma bajeti ensebera ku bunkenke lwakuba mmwe mulinganzi ani atega bajeti yagiwuliriza oba bongedde ekibiriiti gwe lwogenze ku dduuka ze bagamba nti obisasula tebikwatako ebya bajeti waliwo ayawuliriza ku bajeti wano ng'ogyagazaaki nebikutama era wali omenyekera bwereere abawuliriza bajeti siffe bampaayo akabiriiti ate kazzeyo njagala kali naam Allah akatiriza ensonga y'okutulaga obunene bw'ekitabo kye tukutte n'agamba nti ekiro kye kyakkiramu kyekiro mwe batemeratemera ajaali yaffe abanaafa mwe batemeratemera riziki yaffe riziki gweneesala anaafuna mwe batemeratemera ebinaazuuka ku nsi mataba muyaga accident ez'ebika ebyenjawulo mu bizinesi zaffe ku mubiri gyaffe ekiro ekyo Allah agambye nti fiiha mu kiro omwakkirwa Qur'an yufraku mwe batemeratemera bajeti yaffe mu bya riziki mu by'obuwangaazi bwaffe mu kulwala n'ebirala n'agamba nti kul amrin buli nsonga hakimin egenda okulamula omwaka ogwo ekiro ekyo ekyekitiibwa muyakkira Qur'an ate kibeerawo buli mwaka si bwe kiri buli mwaka ani yali akiteebyeko kumu ayateeba ku Lailatul Qadr kaso ogusiba n'ogumalako automatically oba ogiteebye kuba eteekwa kuba Lailatul Qadr ate gwe buli lunaku tetumanyi lunaku naye kasita omalayo oba okoze eki kitegeeza buli mwaka tugifuna si bwe kiri kujjako abeebuusabuusa Allah agambye nti ekyokusoma bajeti mu kiro ekyo ekyakkira mu Qur'an ani yakiteekawo amran min indina ekyo ekiragiro kya bajeti tuli tetwasalawo nga bwe mwasalawo mu gw'omukaaga siwe tusoma amran min indina ekyo ekiragiro kya bajeti tuli tetubuuzibwa ku kye tukola ffe twasalawo tukole tutyo inna kunna mursilin ate ffe okuva edda ffe tutuma abaki abatume mubaka sallallahu alaihi wasallam yajja yasangawo baganda baabasooka era omulimu gw'okutuma ne tumuwa Qur'ani eyakkira mu kiro ekyo ekyekitiibwa ffe twasalawo nti n'ekyo ekiro kibeeremu omulimu omulala gw'ataayogera mu inna anzalnahu fi lailatil qadr yayogera ebyayo naye ate kino n'akyogerera eno
nti ate kyesogedde eri naye nga mujja kisanga wano ekyo ekiro kizanya kyekiro mwe tusomera budget egenda okukola omwaka kyali badde kiro nga buli muntu akirinda nga bw'alaajanira Allah kubanga batugamba nti ekisobola kyokka okukyusa okugera kwa Allah kiki dua yesobola yokka okukyusa otherwise ebisigadde tebisobola rahmatan min rabbika ebyo byonna kusaasira okutuweereza obubaka yali badde asobola otubonereza nga tasindise mubaka naye naga no wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula tetujja kubonereza nga situmye mubaka naye ekyokusoma omubaka n'ababaka ab'enjawulo rahmatan min rabbik kusaasira okuva eri Allah omuntu azikirire ala bayina nga naye ategedde nti nze ndi wa muliro ate omuntu ayingire ejjana ala bayina ndi ngezezzaako birahmatillah basiraamu teri agenda kuyingira muliro gwa bwereere omuliro gwetaaga mirimu gwakukolerera sibagaba mugabe batyo Allah talina eri ekyabwereere oyagala muliro nti teekamu kaweefube ojja gufuna oyagala jjana kukola faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah bajja kulaga waman ya'mal mithqala dharratin sharran omuliro gwoba ogwagala teweesulirayo ogwa naggamba teekamu kaweefube bajja kuwa omuliro omusava naawe omatiri nti ya rabbi gwe gunjamu okusinziira ku nkola yaki na ewafaawo batiddewo wa booda oya bwe bwoba oyagala omuliro buli waazi baagunnyonnyola ebigukutwa ebisaanyizo byagwo kola kino kola kino kola kino eyagala jjana ebintu byonna ala basira Allah agambye nti ekisa kyaffe kyatuleetera okutuma ababaka ayagala akkiriza ayagala akole ki innahu huwa samiu Allah awulira buli kyetwogera kyetukola alalimu ate amanyi nnyo byetukola abimanyi era abiwulira bwe biba byakuwulira abiwulira nga teyeetaaze kugamba nti ogundi omuwulidde ate era abimanyi nga teyeetaaze kubuulirwa nti kino wakitegedde byonna abimanyi rabbi samawati wal ardi oyo abategeeza ebyo nti yeyassa qur'ani ng'erimu okulabula erimu okutuwoninga n'aleeta ababaka qur'ani n'agissa nga rahma Allah agambye nti ye rabbi samawati wal ardi wama bainahuma ye nannyini eggulu naki n'ensi bibye wama bainahuma buli yenna ayagala okweyita katonda amale otuwa obukakafu nti eggulu n'ensi n'ebirimu yafuga waddemba okutuwa enkuba waddemba okugitujjako naye waliwo ayinza otuwa enkuba kabere nga musamize mukulu musamize ekigumu singa okumanya temwogera gwe mwalina owuwe naye omusamize oyo tusobola okugendayo n'atuwa enkuba tusobola okumuteeka mu ddwaliro ng'abadde agenda okufa tusobola omwongerayo ewiiki bw'aba tasobola ebisaanyizo by'okweyita katonda abite asigale muntu nga ffe Allahu akbar Rabbu sam Allah yennyonnyolako nti ayagala okweyita katonda oli wa ddembe naye olina otuwa obukakafu nti gwe rabbi samawati wal ardi wama bainahuma ye gwe olina kontrol y'eggulu n'ensi ate n'ebiri wakati awo
olaba bulamu obwo bw'otalinaako buyinza bukukyankalanako n'ogenda waaba nti nasuze bubi erinnyo linzita Katonda bayinza omujjamu erinnyo oba okumuwa painkiller Allah asuleko obulungi nyolaba omuntu gwe tulya naye emmere alina nettoyi ewuwe naganze Allah nafuna n'abagobera nti yomalisawe Allah bayita wano nga bali mu buteeteeyi kanzu bagenda okulamaga ndalina Allah waabwe no Allah tasaagirwako Allah agambye nti oyo ababuulidde ebyo byonna yafuga eggulu yafuga ensi yafuga ebiri wakati w'eggulu n'ensi in kuntum muqinin bwe munaabanga mwagala okukakasa oyo gwe muba mukakasa mumutye mumusinze mumugondere temugondere omulala kyenkugambye nga ntandika nti bw'obanga gwe osinza Allah buuza Allah agamba ki togamba seeka nkata agamba ki nkata musobya okujjako akuyamba buyambi okukubuulira Allah kyakola ki buli musiraamu ovunaanyizibwa okutegeera Qur'an bw'oba tosobola gitegeera buuza agimanyi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bwe muba temumanyi buuza amanyi tebagamba nti kola kyakola baseeka bangi tubalabye baseeredde ne Katonda ayagala abalamuzi bamusalire ebyo byonna bwewusa bwe mbanga ddala munoonya yakiini kusinza musinze rabbi samawati wal ardi wama bainahuma bwe mba mwinamu wasiwasi musinze bye mwagala faabudu ma shaitum buli muntu waddembe okusinza kyayagala naye yababuulidde nti ateeka okusinzibwa yono ba ahlu dhikri tubuuza babuuze basheekha abalina ilmu tubabuuza bubuuza Allah agamba ki ku kino so tetukola bye bakola akantu ako kali sensitive nesimwe bomukategedde niye basiramu bawali bagaga nti oyo asaagana okusaaga wantu alina marehemu nakukubya marehemu nakukubya marehemu tebatugambangako okugoberera marehemu mu Qur'ani mu kabere nga yali hafidhul Qur'ani nga sheekhu hafidhul Qur'ani tumweyambisa fasalu ahla dhikri in kuntum mwina kye mutamanyi nti mwagala kukibuuza mukimanye ng'ababuulira biri wano nsomera Allah byagamba n'omubaka byobyaka tokola seekawo byakola basheekha ate omulembe guno wo obulawo ne sheekh gwe wagomba okubbulamu omwana w'erinnya lye edda ffe twawuliranga abaseeka nga batuuma abantu nti oyo sheekh gundi sheekh wange yansomesa ye mwana gwe mugguddemu erinnya ku mulembe guno oyinza kubbula mwani tombuulira Allah oyo la ilaha teri asaanye kusinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa illa huwa okujjako ye asaanidde okusinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa yoyo yassa Qur'an yoyo rabbu samawati wal ard yoyo aleeta ababaka yoyo atukolera buli kimu ate wulirayo nekyakola ekirala bw'oba oyagala okumanyira tayito y'obwa Allah agikugoberako ddala tie asaanidde okusinzibwa ateeka okuba n'ebisaanyizo bino huwa yuhyi akola ki awa obulamu Allah yali asse ku bantu n'abawa obulamu waliwo bawuliddeko baashabul kahf bamala emyaka emeka gwe waliwo abateeka ewiiki n'omala ogyebaka ewuwo nogaba nabadde nga baashabul kahf tetukuziika ozajja yabadde kye bayanywedde ki kuba wiiki ngamba ali mu buliri aga nti anooni nga baashabul kahf myaka 3 n'abalala bangi tubasoma aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala ana yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha fa'amatahu Allah 100 amin thumma ba'atha miaka 10 ate namuzukiza namuza kam labistu mazubanga qala labistu yawman bal labista 100 amin fanzur ila himarika anga aya bwitambula
agikaggwa abasinga ebyafaayo ayagala okwetantala tayito y'obwa Allah yuhyi oteekwa okutulaga nti osobola okuwa omuntu obulamu wayumiitu ate osobola okutta jayi abagagga baalifudde bannange mmwe mwali badde ku nsi mmwe waliwo asobola okugenda eyindiya mmwe bamujjanjabe n'ogenda emulago ne bagambuze nti olumba olukuluma lwetaaga yindiya ng'oliwo emityana toweta buwesinga odda otendereza buyinza bwa Allah naye ekitiibwa kya Allah akulekawo abasinga obungi mwina endwadde zammwe nga mwazituma nti akoko kalwadde kanka ndudde nako era bulijjo bambuuza bukumazeeko bbanga ki abantu bakimanyi nti oteekwa okubanga obadde n'obulwadde bw'okumala ebbanga paka lwe bwewaggudde nomuga nti abwazze buzi nti beewuunya bwewuunya okubeera nti buli muntu atuzze alina ekiyimbe kye kyatuuka dde okuggibwamu naye aganseeko girooleka sikitankuula kituufu kasita oyingiraana oteeka okuba nga omanyi nti nga bwe neebaka oteeka okuba n'ekimbe kyo nga kyokimanyi nga ne mukazi wakimanyi nti omwami okimuluddeko abantu mwina ebimbe byatuuka dde okuggibwamu naye embeera Allah nagawo gira onywa nakyo obuugi oyinaga nti naalusa zinnumidde emyaka emeka ekampala tebazivumula siina kagenda kumbaagira bwereere abamu batugamba nti genda bakebere mugende babakebere kati eba nakuzula ngaolina sukaali ne puresha okoze otya okudda eka naga ennyama giveeko ati kiki n'ennyama giriki ono muzeeyi wange gagisaka agenzi banga tudde okukwata ku nnyama ne sukaali naga nti kizira olwe luli ntwala nga nywa ntya kyayo omukalu oba ngende naam Allah akbar usibwe kiri genda otuula wali sheekh amanyi obulungi obubolero bw'amajinni kumbe waliwo anaddayo eka nga tebamuvumudde mwenna mbalaba mu buyina ebibadde by'empewo mubirina ebyemibiri mubirina naye ki ekitugaana sheekh aga nti genda oleete embuzi ninjiibwa kingenda bijja wantu batubirina nzimbirina akujjeko ebizibu basiraamu tusabe Allah atutaase yuhyi abawadde obulamu yani ya Allah Sheikh Rumu yatugamba nti obulamu bwaffe bulinga eggaali ogenda mu dduuka n'ogula eggaali ng'eyina buli kimu n'akatabo akakuyigiriza bw'ogirinnya ne bakakuwa nekengere nga kweri n'ettaala nakano bakaita batyaka dayinamu naye dayinamu yesooka okugwa dayinamu egwa n'ogizaako aga nti agireke badde ntawaanya olujjako dayinamu n'ettaala kengere nerugenda nosigala kwa muveewo nzija obulamu bwaffe bulinga kengere zaagwa dayinamu yagwa ebiziiza byagwa osibisa lugabire naye tutambula ye egenda eriko n'ebidomola by'amazzi kaakati nga baatututte tukebera ffenna mu ddwaliro ebyuma byagwa naye tukola ki tutambula mandigaadi tekuli
byonna bye bakugulizaako byavaako naye okola ki osonga mbeere omupiira munda wateeka mu ggata ate osibisa bugoogwa naye okola ki temulimu balina bugoogwa naye nga batambula kino si kyakirya kyekiki kako kagoogwa buli oteeka okukirya naye otandise okusiba obugoogwa kambaviire kuba mufaanana nange yuhyi atuwa obulamu ne tutambula tutyo wakati mu bizibu byaffaani wayumiitu ate essaawa y'okututta naye teri ayinza kufa nga ajali tennakola ki naye omwafirika okutuuka ku ajali ennaku ze zebamugerera aba yeetamiddwa n'okwetamwa ng'ayagala bazikirindiziiku kubanga tutuuka ku ajali kukaguwa mu buzibu oba mukitegedde naam subhanallah kabaka eyafa batumye ono omufu batumye n'alinya agenda abi allahu akbar batumye omulamu agenda abikiri kabaka eyafa nti eno ofuiriddwayo embogo asagavu ero lyeggwanga lyammwe bwe babeera nga bakama bammwe bakyakola ebyo kati saasira ate abali ku ttwale oyo mufuti bw'aba yakoze ekyo yuhyi wa yumiitu rabbukum oyo allah omulezi wammwe yabawa obulamu yabawa kufa wa rabbu abaikum al awwalin era ye rabbu w'abakitammwe abakola ki basiraamu abatusookawo baalwanyisa obutafa naye tebaawona kufa naffe abaliwo olwaleero tulwanyisa obutafa naye kufa tajja kutya ajja kutulumba oba kitegereka n'ogenda n'onywa eddagala n'okola tya ate nnaffe abaddugavu munansonyiwa si tetwejereka bwejereza oyinza okugenda ng'okyali mulamu n'ogula panadowo wakwerindisa naye bw'amala n'ayitako omwaka nga tomunywedde onyolwa nnyo ate allah olw'obutakuleetera kizibu okunywa ddagala lyo kale eddagala lyange ligenze kufiira wano ebadde ogamba oba otegeeza ki nti kyalla yaleetawo ekizibu n'olinywa sente zo ne zitakusala siringi nno 5 wagula panadowo wakwerindisa naye akaddiye era oli munyiivu nnyo olw'okuba akaddiye allah takoze panado kyabadde ateekwa kukola bakadde baffe abaatusookawo baalwanyisa obutafa ne bakola buli kisoboka naye kufa yabalumba teyatya kitegeeza ki nti naffe tujja kulwanyisa obutafa naye kufa bw'anaaba atuuse walan yuakhira allahu nafsan iza jae ajali bwebezze teri kulinda bal wabulahum abantu ne bw'onoobanyonnyola n'obalaga allah n'obabulya yabawa obulamu n'obalaga nti yatta n'obalaga nti kino ekitabo kyekirimu buli kimu hum fi shak bakyalinamu obutali bumativu mu allah oyo tebannakakasa nti byababulira mu qur'ani mazima tebannakakasa nti yabalinako pawa yabawa obulamu yakola ki nebigezo ffe metubadde epa gye tubadde tutuddemu emabegaawo oyinza okuba okyatagalatagala oyinaga nti seekali uddawa nti ku kitanda tannaba gakyalima ki mabaga oyo aba ategeeza ki akutiisatiisa ebirowoozo bijje ku kugera kwa allah olowooze nti yakuvunziza ebyenda nawe bajja kukutiisatiisa nti entunuka gy'olwadde eryo ttalo ettalo baliyite batya mu luzungu gwosi mu biology gyeriri kyogeza oddikuba ki terikubwa ani yabaga
abayindi baliyita batye waabwe eryo ttalo yabuuka libuuke ekiwundu nekiruma omuntu tebaliteekako mpiso tolitwala mu ddwaliro oba iwamwe gyebiro batibiriyo olujja nti namugaita agenda mu ddwaliro ettalo yatutte mu ddwaliro bamukubye empiso n'okiguza n'abaana b'abaana mukyali muyirimu ezitakyakola okusinzira ensinga bwekoze eki omwana alwadde amambulugga omusanga bamusibyemu ki entula sheekh sibwe kiri ekikandwa basibamuzengedde bambisi entula yengedde egenda kufa erwanyise abeera musanyufu nnyo n'anoonya entula mu katale nga taziraba njagala zengedde kiki nina omwana ekaali bubi muteekeko nebbululo waliwo erimu ezitakyatunda mwe abasomyeko abavubuka tosanga omwana we bamusibye mu tikijama mu lugga gali kuno geetala oli yaŋŋamba ti seeko omwana we abadde olukusensi genda olonda amayinja 7 ogafumbe gokka bwomala anaabe nange nkata nkyali musirwenti mukazi mukulu naye nga ndaba talina magezi kati nfumba amayinja basaye nga nfumba amayinja abaana bagenda kunywa ku mulembe guno ate mwe mugafumba kuba jjajja yayogedde olabira ddala nga nabbi bal hum fi shak abantu balina obutali bumativu mu Quran balina obutali bumativu mu Allah nti asobola okubawa obulamu asobola okukola ki naam ebintu ebyo bwe bigwa mu nsi mugende nga mujjamu ebyokuyiga kusanga abantu mu kyalo eyo ngo bataase obaguze ekirowoozo nti Allah gyali Allah asobola okukulwaza nga tewali akulonze Allah asobola okukuwa obulamu nga tewali akujjanjabye so nga ate okujjanjaba teeka Allah ateeka baraka mu ekyo oba ddagala oba kiki toguza bulamu bwo birowoozo byebbali Allah yalina obuyinza ku bulamu bwaffe bangi betulabye abawangadde n'ebirwadde emyaka n'emyaka naye nga tebafa ate abatalwaddeeko ne bakola ki ne bafa Allah agambe nti abantu abasinga obungi fi shakke bali mu kubuusabuusa bye tubagamba yalabuun naye bazannya waliwo essaawa bajja okutuuka okumatira nti twabaleeta kuzannya yalabuun bazannya fadharuhum yakhudhu wa yalabu baleke babbinkire mu ndowooza z'ekinnansi batuuke okutuma omulamu agenda abikira omufu nkyeno tufiiriddwa omuntu atazzikawo bakusanga ku malaalo omukazi omukulu obikira amalaalo nti Ssaabasajja eyo gy'oli ne gundi ndowooza atuuse mumwanirize omulembe guno kikyakola gwatusinze walimu ebintu abasiraamu batakyasaana kukola bwe muba mubikira bwe ne mugamba mutya kyayozo omukiini temugoberera bigambo nga mugenda mwetikka bwe tusobola okuba kitaawo ayogedde mukulu wa kika ayinza okuba nga naye babimuguza bighairi ilmin sebo gusinzi tamala emirundi aganize sobola kuba musiru kuyita kabaka baffe kasajja kalina ebigambo naye kuba koogera bubi koogera bubi naye kalina ebigambo yaganze siryanga ku bisiyaga kalinamu logiki lwakuba kaleetera mu ddoboozi kambu oba kuzigudde obwongo sajja omukulu ga baffe muki kati waliwo ebintu bye baatuguza naffe ne tubigula wholesale ofiiriddwa kitawogera Ssaabasajja gusinze sinyooma kitiibwa kya Ssaabasajja naye tulongoose olidde tulongoose yabaga nti genda obikire kitaawo nti ani yafudde omunene gwe babigenza okubika
nkanji ennume efudde mu Buganda babikire basajja bonna abafu ya akhi karimu ekyo mu bwongo kikyajja ku mulembe guno ne bwe bamusamiza oyinza okuseka n'ogandi ekyo sikikola so kati ate gwe omusiraamu ebimugenda ng'osengejja bakitappe bambi si be baali abategeera ennyo ekyo bw'okyogalaga nti oli aseeka oba yeeyita ki agenda dda kuba jjajja azannya jjajja talina magezi naye nga ggwe mulimu jjajja byatategeererako ddala kale muwe kompyuta mugimuwe oba ategeera nnyo n'ebirala nabyo bwe bifaanana jjajja yayitako baamuguza bye baamuguza nga abafere abaaliwo obudde obwo budde buweddeyo subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun